Mukawefubo kumanya ebiruma abantu baakiikirira ombako omukyala wa district ya Sembabule omusumba Mary Begumisa asinkanya abakulembeze b'eggombolola y'e Kawanda esangibwa mu district ya Sembabule okumanya ebibaluma okusalibwamu amagezi n'okwekuba mu ttooki nga kw'otadde n'okubeebaza olw'okumulonda abakulembeze mubadde ba ssentebe b'ebyalo emiruka wamu ne bakansala ku mitendera gyonna basiimye omubaka okubasinkagana kyokka ne bamuloopera ebizibu bye basanga. Yatandika na ila bikange yatandise guru. Era nsaba bobo tuseyo obuze yatandika da oba yatandise guru. Era mbadde nkusaba oddayo. Buza president oba vunanizwa ku byosente endera zajja zikyali mu katonga oba zatuuse. Etu ina abasubuzi baffe abafubutukeyo okucyoja ne bajja eno. Nabo batuuse okusaba kwabwe naffe okwaffenga kuli wamu. Singa kyojo yafuna okumutindira. Netubanga nebuddu tuwuliziganya nabo kiba kitegeeza ebyenkulaakulana bigenda genda maaso. Te okusinga kwa byonna abakyala ffe n'okweyita olukiiko lw'amasomero abakyala be bajja. Akasente bakateeka mu bibiina nabakeewola amabanja gabajjudde olaba tebanyirira na bulungi ku lwo y'amabanja. Abakyala bano akasente bwe kabakaze katuuke mu bibiina wansi bwe katuukeyo wangulo waliyo emisoosi etambuliramu ate oluusi bamene etatuuka bakyala. Abakyala bandi badde basanyufu. Kubanga bebazaala abaana n'omwana bwaba tasomye omukyala yaluma. Tuyina abavubuka abafe ndabyeko kyemaani wavubuka ow'eggombolola babeerayo nabo balina ebibiina byabwe but tebalina booster tebalina ate abavubuka yentandikwa banjete niyo ntandikiro kandi yo staffed anzire mu Luganda kyentegeeza mu byo nti eggombolola Kawanda weeri tukola naye abakozi tetulinaki tufunye ganye bonna tuyina ba acting kati Moses Mulindo akola magombolola meka asatu atenga ipapula bya parish modeli tebiyinza kutambula nga tatadde kuki nfeeyo nnyo ku bakyala bannaffe abanyigirizibwa ne bwe tunajaguza ennaku z'abakyala mu ggwanga ne bwe tunakola ebikujjuko ebifaananaki ng'abakyala bali mu mbeera mbi tekigenda kutugasa nsaba mufeeyo nnyo muleete emisomo okumalawo obutabanguko bw'omu maka kubanga bwe mutambulako n'omusajja olugendo mu bulamu obw'omukyala n'owulira ng'embeera ye enafuye omwami bw'afuna y'omukyala omulala bino tayagala na kukombyako bw'oba okoye kinyuke tambula era mu ngeri y'emu n'abaami eri abanyigirizibwa. Ate ye ssente w'eggombolola y'e Kawanda omwami Asumani Mwanje asiimye Paalamenti olw'okuyisa etteeka erwanyisa ebisiyaga mu ggwanga. Omusajja okuwasa musajja munne n'omukyala okuwasa mukyala omusajja okuwasa musajja munne n'omukyalo okuwasa mukyala munne kibi nnyo era kiri kafuuwe kiri kafuuyire ddala mwebale nnyo bammemba ba Paalament butakubagana mpawa era tulinze ekintu kimu kyenneekakasa pulezidenti wange muliraanwa waffe gwe tweyagalira etteeka eryajja ddiisako ajja dditeekako omukono nga talina gwe yeebuuzizzaako. Mu nsinkagano eno amasanyu gabunye abakulembeze oluvannyuma lw'omubaka okubawo obutebe 775 obugenda okukosebwa ebyala 31 ebikola eggombolola y'e Kawanda. Wano Hon Mary Begumisa w'asinzidde n'avumirira enguzi eri mu gavumenti ez'ebitundu naddala mu bitongole ebigaba emirimu n'asaba abazadde okusomesa abaana baabwe olubasobole okubeeramu mu biseera ebijja. Nti ku disitulikiti musomesa abaana wabeereyo omwana wa chairman wabeereyo omwana w'ono mukuludunyo wabeereyo omuganda w'ono kizibu nnyo okutuukira ku muntu gw'omanyi n'atakuyamba ekibadde kikyamenya local governments kubanga omuntu gw'otuukiddeko musaba omulimo talina na nsonyi kusaba miliyoni 5 takumanyi nakumanya nti mwana wa gundi tebalina kibanja kya kutunda. It is our desire, it is the desire of government to empower you.